Breaking news, leader of opposition Masisi Agamu Yiseko Agamu kagambiwa kuwanga gamu kutehebyo nambi kulitede mumasawu ne speech jasimbi kuwanga yogira ngabule nkola ya fiaka video madisa bu kampele ka like mumutimu mulunji kamenga kaso tamla katukira ubona hapa nje kade kumanya kweno information adala ba food soldiers debi tegika okuwanga balumba wali enansa no kuyamba kubantu kozi echile enansa na wenjokirita sawa zina Masasi gega vuga obage gabuka hangawe mulabachi ebinyonya wenye ninyongera kujukisa tena subscribing kadika jam personalize ukateke all wanono kokwanda boy UG ogina usanga latest update kulichimechi tukao mugwanga lunako lwalero omukulu leader of opposition Joel Ssenyonyi sobodo kubanga akeda waliedi okuyamba abantu abo bibamenyira amayumba we abantu balabi Joel Ssenyonyi nanga tusewo ne bakunganya mubunji nyone bawira dala abantu ngabitano kati polisi yatide munira wazi ntino Joel Ssenyonyi ayagala okutandika okola chi okweka lakasa ni wabedanga basindika ama jama jika bade manji nyonga wocho wida babu mwagama naba SFC babade mune esi nabanga kuwanga confirming aka video ugena kumunga ukeda bida nabo masawo ukazeda ntino in regime eizo kuwanga etidinga omukulu prophet chia kola chi chia sabulu kuwanga predictinga tayola wa yo video ya prophet ugena ku inboxinga namba yange sembi ayo 1515 kwa ku WhatsApp nja kubanga nkola chi kutira wakatambi soko labe akatambika Joel Ssenyonyi nga amasasi gamuyitako nti bintu bino tebisosola mbya bufuzi mulimu aba NUP bayinza kubanga bebanje nnyo ne mulimu n'abalala mulimu n'aba NRM n'abalala ensonga zino ez'okutulugunya ez'okunyigiriza bannansi oba ogwawa olunaku luba lulala ne lutuuka kituze twogera ne mu parliament byogerako ne bagamba nti abo just the opposition wa NUP nabandi nga babaka bannange eyo kubanga mulabye wa NRM bamukutte n'abalala ne baba wakakaluka kooti yali afuluma mu kooti ne badamu ne bamuwamba abali mu ngoye ezaleeya tebategeerekeka naki twabyogerako luli ku Ssegirinya ne Ssewanyana tuze tubyogerako ne ku bannansi abalala naye nga bannaffe aba NRM kiringa kitabakuwatako nnyo bagamba kasita abo ba NUP naye kaakati nabo kituuse ku luggi lwabwe kaakati bwe nkigeraageranya n'ekiri wano nga ono bwe baabadde agamba nti fenna kitukwatako Ya tiene a Maca.
Kati wetuwa malo kuzimba nituveda wano manya gano gere makaga fe wetuwa zimba ama kage nini meyi niye yaliwo kati oduva nima tuwa atabuka muno omwami omwami nagda mu makaga amalala nga wana jawabu zoro olumu bwati na andeta mnyumba enene ebademu ebisenge bisuruamu bisatu ne sitting room ne dining ne fumbiro ne sitowa ne binabiro bibiri ne tumerao ne mberao bwe nalowooza ekyokkola ng'omwami takyanyamba bulungi ate takyajja bulungi ne ngenda mu bulaaka ne bampola ssente ng'abakyala bye babawola ne ntandika okuzimba emizigo neetoloola bwe nti mbadde mu kisaakaate kyaki ekisaakaate kyange kibadde kya mizigo nga kyekyakola emizigo bagambako nti oba tugenda kukola ki tugenda kukumenya wabula bagamba nti mukadde ekino ekitundu kya nnema ate kino ekitundu kikalu nenasigala neneebuuza ate kino ekitundu wano maama ekitundu wano kya nnema ate kino ekitundu kikalu nekyebuuza wayitawo ndowooza ennaku oba bbiri oba ssatu twagenda okulaba nga abamenya batuuse wano kati bwe batuuka wano ne batandika okumenya ennyumba y'omukyalo sirira muntu annyamba ebintu ebisinga byafiiramu bitanda biki nkoko byonna byeyafiira omu paka ne nsigala mu bbanga era ndi mu bbanga naye nga nsaba buyambi oba waliwo omuzira kisa yenna ne mwami Museveni akutukulembera batuyambe atuyambe taata atuyambe tetwasenga mu nnema ebipapula tubirina bajje balabe abali mu ofiisi eyo baveeyo bajje batuukeko ku gulaawundi wa mwami Bukenya yabagamba wano weyayitanga era weyasomeranga naye nga waliwo amayumba nga lukalu naye tebaasobola kubiwulira naye mwami Museveni nkusaba nze ne bannanga abalala tuli mu kubonaabona ffe n'otulaga nze enkuba enkubidde wa emmere bampadde empe olinaipa wange yalina ku mmere kuba yalina waalinyira